Mugamba mutya mwe naba ali ku channel ya Faith wa Chaiti Chaiti YouTube channel ya Faith emba saba mugende maso no jega tako kigenda kuba kirungi nyo ne kirala liking a video nako lwa lero njagadde njogereko namwe abakyala abaana abawala ate era njogerekera namwe mwabatunda zibayita enkumbi abatunda obugoye obwo obweyambisibwa mu kisenge mu nsonga eyo ey'omukwano okusookera ddala kyenjaga kusooka okwogera gwe wenna atunda enkumbi ezo ng'omanyi nti otunda obugoye obwo bw'abakyala obweyambisibwa mu kisenge ze tuyita enkumbi bw'obeera ozitunda tekyandibadde kirungi kugamba ono agenda ogigula nti wamala dda ogiwanga ekyo nno si kirungi olw'ensonga gw'atunda enkumbi ezo kiba kizibu nnyo okuwangamu eddagala erigenda okuyamba omukyala oyo agiguze wamu n'omwami we olw'ensonga nti eddagala erisinga mukimanyi bulungi liba lyetaaga kwogerako lyetaaga kulaamiriza bw'obeera owanga enkumbi ezo oteekeddwa okubeera ng'olaamiriza enkumbi ezo ng'oziwanga oba ng'ozinyika mu ddagala eryo oteekeddwa okwogera naye ebigambo by'olina okwogera jjukira oyogera ebigambo ebyo obeera osindika eddagala eryo libeere nga likuyamba omukwano gwammwe guleme kubeera nga gukyankalana omwami ayongere okubeera ng'akwagala abeere ng'akwesiga mubeere n'emirembe mbufumbo bwammwe kati gwazitunda bw'ogamba omukyala oyo oba omuwala oyo n'omugamba nti enkumbi namala dozi wanga kyemba njagala okubuuza gwe azitunda wateeka mu ddagala ki eririgenda okuyamba oyo agikuze era wamanya ddi amannya g'omwami we oba omusajja we n'osobola okulaamiriza ebigambo ebyo ebijja okuyamba oyo aguze enkumbi wamu n'omwami we enkumbi ezo gwe azitunda teekamu buteesi ddagala eryo eriziyamba okubeera nga za mikisa mukitegeera mwabatunda enkumbi temulina kuwanga nkumbi nannyini enkumbi yateekeddwa okuwanga enkumbi ezo n'ayogererako ebigambo ebyo by'ayagala bigende eri omwami we asobole okunyweza obufumbo bwe anyweze okwagalana kwabwe ekitegeeza oyo agiguze alina okubeerawo ng'owanga enkumbi eyo oba ng'owanga enkumbi ezo ez'omukisenge nannyinizo ateekeddwa okubeerawo era nannyini enkumbi ezo yateekeddwa okwogera ebigambo ebyo eby'okulaamiriza mbalaba nnyo mwe abakyala nga muŋŋamba nti naguze enkumbi naye nga baamala dduzzi wanga ekyo nno tekiba kirungi gula enkumbi gwe kennyini nannyinizo ozeewangire era oyogere olaamirize ng'oziwanga jjukira enkumbi ezo w'obeera oziwanga oba w'obeera onnyika obugoye obwo mu ddagala oteekeddwa okulaamiriza ne wano ng'omwami akuliko mu nnaku ezimu obeera oteekeddwa okubeera ng'oyogera ng'olaamiriza gw'atunda enkumbi enkumbi ezo ziteekemu ddagala eryo eriziyamba okubeera ez'emikisa eri oyo agenda ozikozesa ekirala oteekemu n'eddagala eryo erizifuula ez'emirembe oyo abagenda okukola ki okuzikozesa zibeere za mirembe zirememu malako mirembe olina kuteekamu ddagala eryo okuggyako ekintu ekyakyenjagala obbabuuliramu abatera okugula eddagala eryo limutera okuwangisa enkumbi kirungi nnyo gw'agenda okugula enkumbi ezo bakuwa eddagala nga lya bikoola ng'osobola okuliraba omanye nti bino bikoola by'amaduudu omanye nti ono kayaayaana omanye nti kano kasekera omanye nti guno mukaabira omanye nti ono namirembe omukazi omanye nti kano kabba mutima omanye nti ono nabbugira omanye nti kano kafuga nkande omanye nti ono kutukumu oba tugiyita embutamu omanye nti bino bimuli by'amatovu omanye nti luno lusiiti kibeere kirungi omuntu aguze eddagala akuguze eddagala nga liri mu bikoola nga likyali lya gguliini bulungi okozesa ekintu ky'otegeera ekijja okubeera nga kikuyamba okuyimirizaawo obufumbo bwo okubeera ng'onyweza omusajja wo mulimu eddagala ly'olina okwenenya nga tolina ddigula mu nsaano ng'olina kuligula nga lya bikoola nga lya gguliini ng'oliraba bulungi bw'onaaba oyagala okubeera ng'ofuna ekirungi ekyo ekijja okkuyamba mu nsonga eyo gy'oyagala okukolako kati enkumbi ng'ezo za kikulu nnyo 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 oteekeddwa okubeera nga weetegereza nnyo ky'obalaba nti nkugambye teekamu ebikolo bina oba munaana naye ng'obitegedde ng'obimanyi kijja kuba kikuyamba nnyo funa ebikolo by'eddagala bina naye ng'obyekakasa
kamba we WhatsApp number yange osobola okumbuuza ensonga yonna. Nja kuba nyongera okubeera nga nkunyonnyola ku nsonga eyo ey'enkumbi. WhatsApp number yange eri 0 7 7 8 7 0 1 yeyo WhatsApp number yange. Nja kuba nkutambulungi nnyo bwekityo bwe kiri. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Chaiti Chaiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala likinga video, mbeere bulungi, mweraba.